Uganda mu North American Convention BBNAC lukuŋŋaana olubeerawo buli luvannyuma lwa myaka ebiri nga lugendereddwamu okuleeta wamu abantu ba Kabaka okuva mu masaza ag'enjawulo e Bulaaya. Ku mulundi guno BBNAC eri Boston era leero nnyinimu Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Muwenda Mutebi II asiimye n'aggulawo olukuŋŋaana luno wansi w'omulamwa ogw'okulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya n'obulwadde obw'emitwe. Obubaka bwe abutisse Kamalabyonna w'Obwakabaka Charles Peter Mayiga. Beena akuutidde abantu okufaayo ku bulamu bwabwe nga bagenderera bye balya okwewala endwadde y'emitwe ng'ereetebwa ebintu ebiwerako. Mulina okukitwala nti kikulu okukuuma obulamu bwammwe mu mbeera ennungi naddala okukola enteekateeka okulwanyisa endwadde y'omutwe erabika ng'etawaanya bangi eyo gye mubeera. Abalagidde okusiga ensigo ennungi mu baana kyokka n'abakuutira okwekomako ku byetaago by'omubiri kubanga kino kyakubeewaza okukwatibwa akawuka akaleeta mukenenya n'akubiriza n'abo abalina mukenenya okumira eddagala. Ku butaka tutadde nnyo essira kukola enteekateeka z'okutangira abantu baffe okukwatibwa obulwadde bwa mukenenya. Tubasaba buli lwe muwuliza ab'eŋŋanda n'ab'emikwano eka mubajjukize bwetaavu bw'okulwanyisa obulwadde buno saako ababulina okugendera kuluŋŋamizibwa kw'abasawo abatendeke. Olw'okuba nti wabaddewo okusoomoozebwa mu mbeera y'obulamu bwa Cuucu, abantu bangi baagulabanga omugano okunafuya Obuganda. Wano Omutanda waakubiriza abantu be okubeera obulindaala n'okufuba okutebuka abalabe abali okumpi n'ewala. Omwaka ogwaggwa twayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo. Twebaza abaatusabira na bonna abanywerera ku bwakabaka bwabwe awatali kuyuzibwa mayengo n'okutwalirizibwa amalindirizi agaali geesomye okututematemamu. Mu bigambo bye Katikkiro Charles Peter Mayiga akuutidde Abaganda okweyagala ennyo n'okwenyumiriza mu ky'okuba Abaganda kubanga ddembe lya buntu eritasaana kutyoboolwa. Lwaki bwengamba nti ndi Muganda wabawo bwe kivuma? Lwaki? Reverend Kasirye mu Protestant bano bwe bayita Anglican waliyo Abakatoliki bwengamba nti ndi Mukatoliki kikulumira ki? Tunadda tutya ku ntikko nga tulina kiwamba bantu tunaddayo tutya ku ntikko obanga waliwo bwe bamwebirevu. Yeebazizza nnyo Kalema Kansinjo olw'okumwesiga okumulamulirako Obuganda kati okumala emyaka 12 era n'akuutira Obuganda okunyweza ensonga Ssemasonga 5 naddala ey'okutaasa n'okukuuma Nnamulondo n'ey'obumu. Era mbasaba tutambule ffenna mu mwaka guno gwetandisa okutambuza ogw'e13 kuzza Buganda ku ntikko naye ebinatuuza Buganda ku ntikko kwe kunyweza n'okukwata Ssemasonga 5 okukuuma okutaasa Nnamulondo gabana obuyinza mu nkola eya federo kuuma ettaka n'ensalo za Buganda okukola obutaweera ey'okuna omwo mulimu ebyenjigiriza n'okulwanyisa obwavu n'okutumbula ebitone byonna. Asabye Obuganda mu biseera bino ebyakalulu okulonda abo bokka abakulembeza ensonga za Buganda. Newankubadde wayinza okubaawo enjawukana mu nsonga z'ebyobufuzi kyetugamba abantu eka mugulamu ebyo ebyokulonda babalonda abo be balaba bategeera era abanaalwanirira ensonga za Ssemasonga 5. Omumyuka owookubiri owa Katikkiro era omuwanika wa Buganda Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa ategeezezza Obuganda ku mbalirira nga bw'etambula naddala mu byenfuna okuyita mu luwalo, emmwanyi n'ebirala bingi. Bwe nasomera embalirira eyasooka mu 2014 yali ya bumbi 3 n'obukadde 3. Gye nasomera okusoma eggwako omwezi guno ogutandika ogwa Ssebaaseka ye June yali ya bumbi 267. Obadde ogenda maaso. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Joseph Kawuki yeebazizza nnyo abavubuka abeetabye mu lukuŋŋaana lw'omwaka guno. Njagala okwebaza abavubuka mwenna abeetabyemu era n'okutwala ebigambo bya Katikkiro nga kikulu ddala. Amanyi bulungi nti buvunaanyizibwa bwammwe Obwakabaka bwaffe bukuumiddwa ebbanga okubutuusa ku mirembe egirijja. Obwakabaka bwa Buganda nga tuli mu kaweefube ow'okuzza Buganda ku ntikko obulamu ebimu ku biina okusoosewazibwa nga bwe njogedde waggulu awo
era mu nteekateeka eno tetugenda kussa mukono. Bibinak ow'omwaka guno wakuggalwawo n'ekyeggulo ekituumiddwa Royal Dinner. Stella Nandawula Sendagire, BBS Telefayina, ageesigika.